Musibe engatto zinywere. Nze njagala obategeeza nti ffe tusimbudde. Nsinziira wano bategeeza nti tugenda kunominatinga ku Lwakubiri nga 23, era oluvaayo nga Museveni bwalina rally Kololo, naffe tulina rally Katwe. Bwe tuva e Katwe tugenda Nateete. Bannayuganda mwenna musobola kino kikola. Buno buyinza bwammwe, guno mukisa gwammwe. Buli kyemugenda okukola okutandika ne ku Lwokubiri kigenda kubeera mu mateeka. Saagala mutiisibwetiisibwe. Eno embeera temulinda Kyagulanyi yekka gye bateekerawo, nammwe musobola okutandikira yonna gye mutandikidde. Gwe yeetegese okubeera slave, tetuli mikwano gyo. Gweyetegese okubeera slave, tetuli naawe, genda ewaka. Oyo atya ekkomera, bino biveemu, bino bya ddala, fe tugenda mu bya ddala. Nze ng'omuntu nkimanyi, era twafunye information tibeetegese okukwata buli muntu yenna yenna neetoolodde. Ne bwe naaba nyina kulinnya booda, njagirinya. Mazima ga Nalunkuuma, temugenda tisatisa, temugenda kutusayira ensinga. Mwenna mwenna Bannayuganda, mbabuulira nga pulezidenti gwe mwalonda era gwe mugenda okuddamu okulonda, obuyinza bwabumpa, nange mbubawadde. Buli omu alina obuyinza. Bano abantu babalinako obuyinza, tebabatiisatiisa, temutiisibwatiisibwa ne bano bapolitician be baguze. Tebalina gwe boogerera, mweyogerera.